bawangamya beefuula abamanyi nga tebamanyi. Bannamawulire babadde balina bye batiisa wano ng'ate bano bakampuni babalemesa, simanyi ate temubikwata, mulikoodinga biki ebyo, okukakkana nga bakaayanyeemu awo. Naye bwe nazze ekiro ebintu ebyo byaterezeddwa era yensula lwaki mayiti nagisanze mu nnyumba n'endagira ne bamuseebula. Omanyi omufu abantu baagala nnyo abafudde kati Gulesi n'atali mukwano gwe olwaleero alaga nti alumiddwa nnyo kati beebwe abaabaddewo abantu mu famire kati nze ndi wano tunateekayo mawulire munyambe wabula saagala bayisa musajja Gwennindo nsabe nga gwe onkwate by'oyagala. Okay. Gwenakuwoninza ali wadozi. Okay. Nze ndi mulalu wato kumanyi. Okay. Mbale mbagamba nti abannayuganda baagala nnyo omuntu ng'afa. Kivula banaffe bali mu ttubika oba mubadde mwagala tufe naye muswadde nze nkyaliwo. Nze nabadde mu kuyamba balwadde saafudde. Kivula bamwambisa ekivulu kyaye kyewa mitanda ne kisala nga tebamanyi nafudde. Naye temukiddamu n'abali mu kubika alimpa oba munoonya majja mubiveeko. Waliwo abantu mmwe abatuyamba naddala abali ebweru. Si buli omu nti mumuweereze ssente abantu babiika ne beefuula ab'enganda waliwo ne yazze mulago nannimba nti muganda walaga fire naye nga tabanko muganda. So mwegendereze nnyo bajja kubabba. Abannamawulire kakati abantu bano be tuzze okuziikamu balokole ku nsi wano abalokole bangi naye abamanyika ekigambo bulokole batono kati baleese akajanja awo mukwata biki mwagala tulabisa ne mbabuuza nze nababuuza mwali mulabyeko kamera wano bwekyamubeerawo kitegeeza zizzirwa gulesi tuzze ku gulesi tetuzze gwe atayagala kukwata vayo naye nabawoninze era nekiro nadde nabakuba nze mbakuba kyala kumanyira bannamawulire kuba be bajja emulago ne batuusa amawulire gye muli kati oba omumanyira ngaani okola ngaani saagala kukukyambulwa kitegedde oli ttimba namawulire kati jjako essimu yo ove wano abantu bagamba muno omufudde ku muntu omugresi for now waliwo abalala abantu abafaomutafuddeko emutaadde na platform oyo akyogera omanyi abanaku beekina munze kasibanti nga talina namukulu kati oyo akyogera abamusiru nze bwe navudde emulago navaayo ssaawa mwenda ezoolegero ne ŋŋenda ekale n'abagoye muli mwazi azijjudde omusaayi nali nkooye kyokka nga kwolwo nene ekivulu lwa mitaano nendeka nga buli omu mukwasiza famire ye sente nzibawadde buli ddagala naligula ne ŋŋenda eka n'empowa ku makya nakedde kuvuga ne ŋŋenda namayumba gye twaziise kabuye saiti nabaddeyo ne ku mawulire gababaddeyo babirabye ku intaneti kwebiri kitegeeza nayimiriddewo bannamwandu ne nkwata ku sente enkalu ne mbalekera nabadde nsazeewo bampe ne ku baana mutwale mulabirira omu maama we n'agamba akyamwagala ne mbagamba mbanga mulabye obuzibu mumpita wanina obusobozi era na taata wa saidi ava kumukubira kati anneetaaga kati nze nafu obuvunanyizibwa bwa ntise bungi bwe nazze wano bwe navuddeyo eggulo navugiddewo ne ŋŋenda emulago ne ndaba ate abasigaddeyo nasanze alimpa bakamutwala eggayaaza omulala bamututte mu woodi endala w'emimooli gwe batunze ng'ate ono bamutadde okusigeno akyali bubiye muganda walaga faya nasanze laga faya bamusiibudde ate ne nva emulaga ate ne nvuga ne nzijja wano ekiro navudde wano saawa mwenda ne ŋŋenda eka n'empowa kati ndi wano mutegeera kitegeeza omuntu oyo agamba mbu tufudde gw'omu nze nandiyogedde ekigambo kye nayogedde oyinza okuba obaddewo naye abayimbi abalala actually kankikubuuze kino bw'otunuulira music fraternity muli bangi wano tetulabako ku bayimbi abo bwe bayita balegendi n'abayimbi abalala kivudde ku ki wesa abadde tamanyikiddwa kyogamba si butamanyikibwa mulimu n'aba nkyogere oba ntya nkyogere ng'omuganda wano tulabye baba Gulesi bataata b'abaana ne mulimu n'abayimbi be sijja kumenya nga salapaswaza nga mwamwagalanga mwamwagalako naye nga temuzze muli babi nnyo kakati wuliriza abayimbi abatazze fenna entegeera yaffe si yeemu kyovulaba mu ssomero muba mu kiraasi emu oli n'akulembera gwe n'osemba
simfena tutegeera kati yataze alinde lwana afiro balwali nefa abamanyi nti encha kijja wange nade nyina okuyimirira so nabo tusaba baba wo mukisa mu kibakola ate abakulembeze naddala beyita abakulembera music besira bidedda anti era nafe kyetuli kwebuza ndowooza bo balimanyi balina kuziika bali babenkana mu bunene naye ffe nze nga bamweyana sirina tabu Nduga music mwamwawulamu nti kati omuyimbi gwe batwala nga rising sidda mu itafukamin ba rising stars banne be balina omuziika then nono omunene embadde sikimanyi yena mbitegeera nze bwe natandika okuba nga ndi musajja amanyiddwa bw'ogoberera abantu abajja bafu ne bwe mba sirabise mu kamera bwenti era bw'onoonya abo ababadde obavuganga Nduga yakoze eki nze nkola ekyo kye nnina kukola sikola kya kamiliyoni sikola kya bebe sikola kyani okitegedde nze ndi musomesa mu nnono kati n'abantu omusomesa nga sobola kukola bino kuba omusumba omutuufu asooka kusumba maka ge nayimbira nti abantu ebibazimba mbasomese nga byensomesa sobola bikola kyovalaba nina oluyimba lugenda kufuluma lugamba byandinyumyenga nga bayimbi tuli ba mikwano oluyimba lwa kamiri kenza alutunda mu bulaaya olwasani olufuluma kusaasira ya lutunda okitegedde kwegamba nti tubeere ttiimu ekiremeseza abayimbi n'enso balaba nga abatategeera basudde yayimba n'agamba nti tugule ettaka kwe banaatuziika ontegedde naye yali ategeeza nti senga tugula ettaka eddene yiika nga bbiri ne tuzimbawo obulungi nga kyabulambuzi nga buli sereebu bamuziika awo twandigenza okuba nti bano bamulekwa kati nga aba gureesi omuntu eyandize nga okulambula gureesi bwe bamuteeka ng'asasula 10 zandibadde zigenda mu akawunti kuyamba bamulekwa abayimbi ba Uganda nakitadde mu luyimba nti twandibadde n'essomero essaawa zino nga lyazimbibwa abayimbi oba eddwaliro ekyala kyovalaba nze bino ebintu bya ttiimu za bisibiri musimanya kumnentiumaga sibitegeera kati mbibeeremu nga tebiyamba yandibanze wuma obutampa ssente sikigamba yandibadde ekwata ssente zeevujjirira 210 mwezi w'abayimbi tezibayamba gulamu ettaka teekawo ekifo ekiziikibwamu abayimbi gula zimbawo akalwaliro we batuusiza abayimbi bammwe teekawo akasomero nga kabayimbi kati wuma ebeetugasa ki nga tosobola kukola ekyo ontegedde sikivumirira naye nze kikyaŋŋaanya okwewandiisa muwuma nkyanoonya mugaso nze sinoonya kyakulya mbu omugenda tugabanya 10 gavumenti etuwadde obukadde 3 tubugabane zaaki ezitakola vidiyo bwezikwate gulamu yiika mu kyalo yiika ya 4.5 million kwata 5 million gula yiika 10 Hassan bwetwabadde waalimpa abadde osageza abaddewo nga famiry egamba mama fi naye kutyo n'abayamba sente naziwala nafe twalabye naye wumamu ne bawaaka asebengerera n'agamba bebawaddeyo sente saga ne zijjaawo gino gy'emiruu y'abayimbi ati kati gye batuusa okutandika okubeeraanti ewali ekibi abantu banoonyezaawo okuyitawo kati eriyo omuntu ali wano nga fala ng'alowooza agenda kukolera wano erinnya ogureesi gyebali naye nze nali mutwaliro naawe mama fina akwata 2 million naziwa famire yaani yalimpa nze kenyini namugamba owulira nti wadde owadde alimpa naye waliyo abalala nakwata 1 million yagenda ogimpa nga bansaba eddagala ya 70 essaawa eyo ku bantu bameka baali tabawadde kyokka ne mukuvaayo nalekera muganda walaga fire singawe sente enkalu nze kenyini nga ne zange zagenze ne nkwatako 10 ne ngula amafuta mu mmotoka ontegeera ne ku bonna baatuuse n'okumbuuza apunenti sente 19 gye baweereza bagimbuuza naye tebeebuuza baabaweereza 19 bukya tutandika ku bantu bano twakafulumya mmeka baaziweereza nniga n'azimpa gyo twagenze mulago tebamanyi nakoze eki nagenze okuziika nendekayo bannamwadu nembawa ssente nakoze byenkola tebamanyi eyo nakoze eyo biki nzize wagulesa ekiro nabadde nze nasondeseza abantu ssente wano nga ziganya owera nenkwata n'etaano nenjiwaayo nze abadde tayimba ennaku ezo zonna mulowooza nzijawa obwongo bubalage nti Nduga alabika yayawudde obusiro obubali ontegedde muyina kubeera n'amagezi gwe nga tonatunuulira 10 lwowaddeyo sooka otunuulire obuzito bw'ekyo kye tukola ontegedde so byebyo ebyabaddewo famire ya gundi nayo yabadde nyiizizza eyalimpa nze bwe nali nsitula abantu abo mu mugga saasosola nabajjayo bonna ne maama fiina akute 2 million azibawadde ne ŋŋamba zino nzisaasaanyiza mu ddagala famire yalimpa ne mbagamba mumpeeko 5 nkwata 2 nga we famire yaani yoli omwana abadde akubajjitakabuye bamutwale
kuba ebisaawe nali mu process ya reference kumujja ye era nze nabikolako segedde nembaga mutuweeka abiri gagende eri asa tugadde ku gresi tumukkirize ewa baagaana nembuuza mugaana sente ezo zigenda kuwonya alimpazi mumala nti nedda bwe munadda mutwetaaga nembabuuza singa nange nasosolamu mwandibadde mumanyi ekiriwo so kati mubeere n'amagezi mubeere n'amagezi babadde batandise ne ruuma zisimanyi ebintu byalutingibwa nembaga mukkirire emmotoka gye yagwa bwe mutabisangayo okitegedde mulekeraawo okusosola mwe abajja okulaba alimpa muyina akatijjo buli ajja mbuuza alimpa yekka mbuuza alimpa yekka abaana abaafuna obuzibu baafuna ku lwalimpa lwaki muyamba alimpa yekka jyamu n'emitwalo kumi ekibatwala ewalimpa abayimbi balina omuze ewatali kamera tayagala kugendawo bamanyi nti alimpa bwagendayo jasangayo abamawule bamukwate togenda kwerabisa kulanga nze okitegedde bwe mba ntambula ne babawunsa abantu bonna bafunye obuzibu nga babufunye ku lwange bwe batambula naye kitegeeza mwandi ng'otawanyizibwa obulwadde obwa ulcers pressure sukaali kosa naawayagala okusala mu sayizi oba omugejjo nga gukusumbuwa osobola oyita ku 0 7 0 9 6 8 2 oyina amannyo okulamu limu ku limu gagenda galiibwa ebiwuka nkubuulira eddagala linene erya abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo nammwe abasajja bansindikanjake n'oba mitala w'amayanja lijja kuba nga libeera delivered wennyini wennyini w'oli welijja okuba nga likutuukirako ddala abali mu ggwanga erya Uganda nammwe osobola okujja ku ofiisi zaffe oba okuba ku 0 7 0 9 6 8 2